Agobeddwa 2023 olukiiko lwa Rakai District Muslim Council olutwala Rakai n'ekyotera lwawandikira mufti wa Uganda Sheikh Ramadan Mubajje okubawa omumyuka wa District Kadh omujjuvu olw'okumala ebbanga eriwerako nga balina Sheikh Ibrahim Sejjingo ng'owekiseera. Olukiiko luno lwayisa amannya ga basheikhi basatu okwali Sheikh Hussein Jumba, Sheikh Twaibu Mugumya ne Sheikh Ibrahim Sejjingo agakakasibwa bamaseeka ne gatwalibwe wa mufti asobole okulondako omu. Chokaba unikiride okufuna maulide nti mufti ate yalonze Sheikh Anwar Kawesi atali kulukalala. Tuwamule mbuli, ruma netamu. Mika ti tino kwa msilamu, taine chifuwa mchifuma nyiko, wabule ya kakasa, mchibaluwa, ilunda sabusansifu kari, dindipide kari, ajina mwusa uyi. Mulukiiko lwa Rakai Muslim District Council olwatuddeo na kulweggulo. Sentebe Haji Adam Musa yategeze zanti, baba devalino kuogera kunsonga za budgeti, chokaba amaliriza ngensonga za okulonda deputy kadi, zezefu zolutula. Jibu ya fudewe, ono mtuze wa form, ajana mlimu kwa nako kukoni kukansa district, yoko miu na mkwa semu balua, yana mwikane majia mwakulaji, yana mkwikwira angini. Hajeri mia achikirira kakuto, mulukiiko luno yale sechiteso, ekigoba kadi Sulaiman Luinda, era nawe ensonga eziwerako ngono yawagiddwa abakiisa basinga. Ana sente zaffe ziyatwala nga talina kuzitwala. Wagume kyemugambye okukola si kyakola. Tikaza agobwe era neegatta ku muteesa ava waggulu. Tuwekuba na kuggala wano tuteekeje ku fulutaani. Olukiiko luno era lwagobye ne Sheikh Anwar Kawesi agambibwa okulondebwa kuba deputy kadi omujjuvu era olukiiko lwaganye wakati mu kwogera ebisongovu. Anwar Kawesi tannaweza myaka 5 mu mirimu gya busiraamu yakava mu university tabeerangako wadde imamu ku muzikiti. So kumulondera mu kifo ekinene kifaanana bwe kityo. Ndowooza nti kijja kuba kitumenye era kyabulyaza amaanyi okulembeza tajja kusobola. Bano era bamulumiriza nti erinnya lye lizenga lirabikira mu bumenyi bw'amateeka. Obwenjawulo musifu wa mpisa mu bife by'enjawulo nga n'ekimu ku byo gy'emisango egy'obufere obubbi bw'essimu egyawabwa wano mu woofiisi ya district card. Oyo olw'ebikolwa bye n'okuba nti takwalifaye n'okuba district card yali amisamukamuli si oyo bwe twakaanyaako tumuganye. Abadde deputy district card ow'ekiseera Sheikh Ibrahim Sejjingo nga yalondebwa okubeera card ow'ekiseera asabye abasiraamu be Rakai n'ekyotera okukuuma obumu baweleze Allah. Doro mkisagi mkweba za kanso. Uvuna nizi wago munda vye mokuto kiliza. Allah ya mwezi. Insha Allah njaku wakule mbeda. Elane mbasaba na mwele mabega wange. Tutambule. Agobeddwa ababiri betabye mu kusala juma olwalero mu muzikiti omukulu ogusangibwa ekyotera. Kyokka babadde bakuumibwa bakanyama. Oluvannyuma lw'okusala juma abasiraamu basikanganye ebitoji. Nga bawakanya ekyokulondebwa kw'abamu ku bakulembeze era bawanyisiganyiza ebisongovu. Sheikh Sulaiman Luinda agamba olukiiko luno si lwe lwamutuma lwagala kutwala bya bugagga bya busiraamu. Kerewo ofiso okugisiga obusizi langi yabalema abo be mugamba abagenda okujja okukulakulanya obusiraamu. Tulina biwandiiko bya Uganda Mufti nyini gaya musaini. Hassan Kasagga, BBS Terefayina, Ageesigika. Hassan Kasagga ebyo nga tubitadde ku mabbali ababaka ba